Kali, olimulari mirunji, era muliza mirunji wa Daily Still Hope, awali ku Daily Still Hope tu. Eje media na mikutu jafe, mirala jona, amwe bali kubanga ate mutu uliriza, tebaza mukama, nti bukeseza, uba buzibizo kusinzira yona joli. Amanya mkwe Jamil, nza tude mstudio kubanga ate kutuali ya dala maso, kukamera, to ulidariko, kubanga era taliwo, na ye, vitu yona bitambulashi. Bitambula bulungi nnyo. Kapteni ali mu studio kubanga akwongerayo n'okusomesebwa okw'enjawulo kitundu kya kutaano kye tuyingiddemu oluggulo lw'olunaku olwaleero we twakomekereza yali akuwadde kanisa omusanvu Mukama ze yamulaga nti wadde bakola manyi mu kubikulu agamba yasooka n'abagamba I appreciate your work. And you are endurance, patience, and I be but that reason I have this against you. So Neruno, Rabwati, Wakolachi, about to run a cigambanti, Bakolavicham, bearded. I see the Siva Nabi Babolimba. But for instance, we're talking about Motun. Sinana kuogera huko pasa tomu ngo muntu eh ani kati ekizibu kya abantu kasoko na mtu obadona na chimalayo olinga kama msaja simogedde nako zinabu clips we nakola nga sogedde kulinyalia musomba wa deri ba ku pasta tom nanga nemwe muulirize ebintu bino oba mwe just kasa mtu kawe mudinga chibali nya cha commentinga kuvuma exactly so ndoza nti mukama yamulaga ensonga nafe in fact twebagera ku charge eyo don't look at mtu don't look at amira kwa senda kasudu kathedral ba kanisa endala busy ku personal level bano bantu abayina okwenenya so they are individuals yes kati miracle center it was very clear yali musumba yenyine kakati mutundwe nayo njogera ku musumba atali tom yalina okwenenya naye oli oko first of all abantu okumanya kutono mutundwe is a public place ze kanisa za lukale ogenda iyo anybody is free to go there to ina registration into ina kubera ngo registered okuingira iyo to wali invitation ne kakati gwani abereri ngo kati kankusese manyi Yesu yakozesanga nnyo obugero nange njagala nnyo obugero olaba akapapi akabwa kato lwokuba kabaka akalaba ensi bwe kalaba ekiyenje kabogola bwe kalaba ekinyonyi nga kiyita eri bwe kalaba enjovu kwegamba n'abantu abalokola abamu kwegamba alabe buli ekimu ekitambula ye alowooza nti mukama yamuwaaki okubogola alina okubogola naye embwa bw'ekula etandika okulaba nti ebintu bino biri ordinary ogiyitako naawo neokola kiogitankudde ng'olinnya emirembe gyayo n'ogenda n'oddasooka kati abalokole bakule bavuye ku obwa papi nti buli lwowulira kubanga oli ate omumatera bwotyo naye nkya ojja kuvaayo ate ogenda okole ki ogenda awala ogenda nti nejjusa Walo yakoze comment yao. Kya kati wakirabye. Na yese ku video iyo. Kayo mvukano gwe nashaza yagama ti yagende mutundwe. Atete yayo te yayo gede anything bad about mtu. Yagama yagene mutundwe mulundi ku. Na yeye te yawulira kya kola shi. Kya kudayo mbu yayi nabi alaba yonga yi. Kano omuntu ya one statement. Amazima ntegera nti abantu twadayo okubanga tusinze ebibumbe nenga tetumanyi tutya yagambi don't talk about mutundwe mutundwe is the most perfect place kino kye kyankubye wala nengamba what mpozi kye tulina okuyiga ekirala nti Katonda Yesu yagamba nti kitange yennyini yampa abantu kati lwaki oyayinza okubanga yagende mutundwe nga ne kye yali yeetaaga mu nsi y'omwoyo si we kyali era yali tasobola kukiraba nga alina kulabawo ki kibi kyereere era namugamba maye mizimu ogizuula nti wano ogenda sumululwa gikuleetera disorganization exactly so oyo yalina ebizibu bye naye kakati ate oli okugamba nti the most perfect you know that is superlative okugeraageranya
ne kati most perfect wa munsi uno wonsi tewali the most perfect place wano tewali wona under the earth buli kubona bona kwerere kato oyayogera bwatyo oyo siye musumba akulira kanisa ye nyini ajikulira amanyi obuzibu obuliyo cheche era buli lunaku afukamira na saba mukama akolechi amusasire busasiri busasiri kintu kireme kolachi bwe kintu bwe kibanga sikyo si bwoke si today kyo kugamba toyinza kumanya buzibu bwaki so abantu abalokolezo mulanga gwen kujja kongo omwoyo mtukuvu ya kugambye to okole ekintu banga atenga oli sure kubanga ne sitani ayogera rudi nendoza zaffe even minds bankubulira ekintu kimu the key to learning is silence bobanga oyagala okuyiga soko sirikirire atero mutume yakobo yatugamba ne bobera ne biased mind buli saa buli kyowulira kubanga tebogedde kyoyagala biki biki batogenda kuyiga naye kyanza abantu abana bagamba here we have a mu comment wali abatazisoma ngoli tasoma comment nga talina na budde bo commenting but he follows egamba okusinga okuyombera mu comment section where people will not get your argument abamuta manyi na luzungu lwandise lusoma you come jangu tula eno ntule wano captain atule wano ngere captain is okusenza ku statement yo these are my views na yakuwe views ezize abalabi bayina omwoyo omutukuvu they assess kakati waliwo eyagambye tulinga era abakyali ku comment naye kanyo kanjiseyo yagambye nti naffe tufuna ebirooto n'okwolesebwa kakati kituufu naye lwaki sigwa oli wano buli omu kankubuli n'abalalu abo balaba ne bakasiru baloota lwakuba teboogera bonna bonna baloota naye kisinziira bubaka butume kisinziira ku birooto by'ofuna buli omu afu ndowooza buli mulokole alabyeko ng'akuba omusota n'agutta kiyinza okuleeta wano kati ife kituleeta bubaka kati bubanga tebakutumanga gwebeera eyo obeere consumer wali obubaka obubwo wano Ezekiel 33:37 agamba abantu boonoona naye nkulonze nga wokimaani 33 Ezekiel 33:7 I've called you, I've appointed you as a watchman. Watchman yoli akuuma omulinzi wali naga nti omuntu ajja kukola nja kusindika w'omwonoonyi gwogano mugamba afuire mu kibi nja omusaayi ogwo ngenda kukola ki gwe kugukubanja so kakati nze ndi ku mulimu nange neetaasa ndi ku duty baleme kubuuza bibuuzo naye gwe gwe batatumanga ebirooto bye bisinga olaba abasajja bya mwoyo bikwegatta nawe byegatta nawe bikikati eyo si mboozi si buweereza tezikugoba tezikugoba wala yabudde wano yasesezza yalootanga tezimugoba embizi embwa ebyo na birooto embizi sitani mujozi sitani tewali yo chatale anyway tubadde tuya comment section eyo nya mujikozese bulungi by the way osofuniramu answer ze bintu ebirala byonna bye batokoze ekibi bye badde tofunyi akati we twawumula mishuno kyaffe ekyokuna abantu balina endowooza ez'enjawulo omuntu agenda naleeta endowooza ku kintu ekyaliwo 80 naye nga yo 2000 naye nga wootunuulira nti story agendera ku bantu bye boogera tatekengako na step akukolako research kyekizibu ky'abalokole nti evasitaani akyafuga especially mu Africa tetukola research tetusoma tetwagala kusoma ate twagala kukola research n'ebyokuwuliriza bye baleeta nti kakale oba tosobola kusoma tolina budde busoma katukuleetere audio z'olaba oba video z'owulirize nazo tebakola ki tebaagala naye ate baagala okukola analysis ku bintu kuba bwe bakuyita wano tugeze nti jawakola analysis ku kintu ekiti
mnakubirese mti kumande jaye tugenda kola show akuchituwe kiti abakuwadde task to go and make study. Mm. Oleme kujala andu akulabe ngoli imputed. Mm. So abantu bogera ebintu bingi especially ku kusumba kayanja. Fono twagwe tuwolereza wano twogera mazima. Wadde mboga twala, wadde mboga leka. So azinange we nakulira nabiwulira. Mm. Abogera anti musumba yali atunda omwenge. Buyane sente zazimba cathedral. Musumba yatundira omwenge mu ebbanga eriwera. Kwe kufuna mwaka sente. Kakati gwato tugamba. Musumba oyo bawa balimba. Kwango ogwo omwenge nakyengu manyiko gwe bamwayirizaako. Kyetwagala owulira. Mm. Kya kyennyamiza. Okubeera wano nga ndabikanga a defending omuntu atamanyi na kumanya. Mpulira nga kyannaku kubanga naye amazima googerwe. Kubanga oba oli awo mukama alimbuuza naga kino wakimanya lwaki waleka no, tewakyogera. Waleka obulima ne busaanikira. Katuddeyo emabega. Ntula senior 6 kinana musanvu mfunirawo mulimu ku meri. Hey. Wiki eddako muntu yaloota ze byange ebyadde bya birooto. Nasisinkana omuntu atamanyi naye nga amanyi famire naye nga yali tamanyi nti njendi. Kakati bwe twayawukana ekiro naloota nga nfunidde omulimu muleirwe ku meri naagenda ewa manager ngagezaako manyi kati yali mulokole abalokole tukiriza nnyo muki naagamba ono Katonda yayogedde naagende wa manager namugamba omwana awandiike akola application ninga taina wainza kunzija we just bumped into one another ne twawukana serebi simutezaaliwo kati nafuna omuntu naawandiika application ne bampa omulimu ku meri safari yange esooka yali ye Mwanza nde kwalinga jwe tuyita induction kitambulirangako ku mazzi sikola ki safari eyokubiri yali ekisumo kati ebintu ebisinga wano mu Uganda byali biva Kenya okuva ku sabuni ono ayoza buli kimu ne sukaali ne soda na buli kimu abataali wote bamanyi temumanyi naye wano Museveni we are taking it over wano tewaliwo kintu kikolebwa mu Uganda amini yali anonye buli kimu okay byatandika kwa amini naye kati nebote era byayongera kukola ki kiringa oli yateeka ekintu kaserengeto economy netandika okukola ki buli yagezaako kujiyimiriza ngemuyinga so by that time buli kimu kyali kiva ku meeri era nze bwe nafuna omulimu ku meeri ab'enganda zange bamanya kubanga olaba ekibuga kino Jinja emeeri bagiyita MV Victoria yajjanga eyo ku Jinja pia ngehutinga efuwa ki engombe bwefuwira wano paka kakireri bawulira paka wa engombe yemmeri ngekibuga kyonna kidduka kyeiwawa ku meri kufuna ku bintu ebyebbentu masepiki n'omugaati guno gwe tulya twabwavanga wa so kati bwenfuna omulimu ku meri nze ngaza omunaku nalabira ddala omukisa ate nakulanga siri wa malala ali mukaka kakati safari eso eyeye yekisumwe omuntu yantuma nangamba olaba utepu buno bwa kaseti radio kaseti wazirabako kakati Kenya bwali officially nga bali kusinja 35 za Kenya zali sente nyingi naifwe nga bwetutwala tutunda 15 atene tufuna ko 10 ku 10 yes otunze less than a half the official price nenga gofuna ko 10 ku 10 price differential nga nene kato mwami ono yangamba nali ngenda Kampala kubanga nali mvira Kampala okujja wano nangamba ah young boy boboja njira ne tapes yampa sente za step 5 15 500 ye nyine nangamba nti buli tape eri kusiringi 10 nkaaga nga bakakyusa sente zino za M7 kubanga bazi tukibaze kyusa era mwaka ogugwe kakati bwe natuuka edduka lye nasookerako tepu nazisanga ku 10 mu 10 yampadde 10 nkaaga
nga difference eri almost 50%. Kakati kinakola namugulira ebitaano nange balansi nengulamu. Bwe najja yalina ebaza nampa n'akasiimo. Kati ne mugamba bw'onooba otunda kubanga gye tulaga simanyiiyo. Nange otundira ku ki? Ku zange. Ye teyafaayo. Bwe twatuuka eri nga balwanira nwanire. Naye nagenda okuva eno nga nkoze research. Kiki ekiva eri ky'oyinza okufunako ssente? Kati olaba bata ono ow'emigaati. Bata ye w'omugira mu friji ng'akola ki? Asaanuuka. Kati ate of course tetwalina wano bata ng'ava Kenya. Naye ng'emmotoka tezisobola, tewali motoka zireeta ki? Kati waliwo shortage ya bata. Mpaka Sheraton wawanga tebalina kiki? Bata. Kati nalinzize nti bw'oleeta bata kubanga ku meeri kuliko friges. Omujja wali mu KCC Kenya Cooperative Creameries. N'ojja wano n'otwala mu ki? Enjawulo gye nakola ku ssente ezo nagulamu na furnishing ennyumba mu strip edge emu okuvaawo sadda mabega nze tewali meeri lwe yajja nga tekuliiko byamaguzi byange magulu kumi ate nanoonyayo ebintu ebisinga okufuna ssente ebiriko omusolo omunene bwe mwali sigala n'omwenge kati ndeta story nga bwe yali natandika okuleeta nze yayingizanga omwenge wa mu kikuubo era ng'ennyumba ewange gye napangisanga bampangisiza mu kikomera ekiro emmotoka ennene ereeta emisana ne basomba mu buno obumotoka obutonotono nga bayingizaawa mu kikuubo kubanga nga boge nga babikwata kukukosa ebintu kaakati waliwo omwami kati ku luno sijja kumenya mannya ge weewaffe yali mvuka weewaffe kati ng'abeera omwo mu kikuubo kati nze olw'okuba nalina omulimu guli official nalina ng'abavubuka abankoleranga emirimu gyange naye nga banziba nga banziba nnyo nkimanya naye nga sina kakati ono najja olutalo olw'ekyenda mwena this is history olutalo olw'ekyenda mwena omuvubuka ono weewaffe ne bagenda e Rwanda omanyi wano waaliwo kalikye ya routing twakulira mu ntalo nga olwabaawo olutalo abantu bamenya amaduuka ne bajjamu ebintu biki kati noono yadduka e Rwanda afune ebintu bya routing ajje wano akole ssente naye bwe yatuuka wano ng'ebintu tebabikwata kubagamba ebintu bijjudde omusaayi genocide ye Rwanda akati najja gyendi naŋŋamba nyamba nina omukyala n'abaana ne nva awaka nga sibalekedde kyakulya ne nzijja mu kibuga ne nsiiba ne nzirayo nga sibatwalidde kintu kyonna wabula nsaba ompole ku ssente tandika okukola ali namutunuulira ne ŋŋamba onda muli ne ŋŋamba ono weewaffe ali avuka abadde banziba naye lwaki sikola noono kakati najja jjukira nze nina omulimu ogwange ogw'okuvuga emmeeri oluusi mutuuka emmeeri ezo muzikyusa nga waliwo ejja balina okuoffloading ate train ekola offloading teriiwo waliwo sinagisi ng'olina okubeererawo awo kati nga sobola kukola bizinesi nayinanga abantu abankolera ki bizinesi kati omwami oyo yali akola bizinesi yange ey'omwenge omwenge gwe njogerako gulinga ogwange ogwo gwe bakwatira ewakayanja tegwali gwange naye nkubulira inside story nga bwekola ki tandika bitya kakati essaawa etuuka 9:05 nze ŋŋenda emakerera okukola ki okweyongera okusoma awo n'omwami muyita mugamba kakati ok wajja oyagala nkuwole naye kati njagala ekkuba olimanyi buli kimu bizinesi ogimanyi gwegenda mu maaso otandikira awo nenkwata buli kimu ng'akimanyi yeyali akola bakasitoma bonna yabamanyi gyetugula gyetusapulayinga na buli kimu so n'asigala mu ki mu bizinesi eyo essaawa yatuuka n'akuguka n'afuna ssente nga nyingi kubanga yatandika okufuuka transporter so called transporters atya ng'abagagga abaagala okukusa ebintu mu kikuubo ye ng'amanyi ab'ebidyeri bino ebinene eby'oku nnyanja kati ng'agenda n'ateesa nabo ne baleetera abagagga ebintu bya smuggling naye nga mwakolera ki bizinesi eri eya wayini ne whisky kakati incident eyo eyo eya wakayanja mbu nze ennyumba gye boogera ku simanyi nakugimanya nawulira bya mbu kubanga oli yennyini yambuulira bulungi
Sali yo ne yambulira ne byaddirira no musango gwaddako na buli kimu byo nambi manyi. Bavweri banga kati kwe muleta ebintu bya smuggling. Bayinza bakwatira ku nnyanja kubanga kuliko amaato agaki aga patrol. Oluusi bajjako injini. Ne jampola mpola abantu baleme kutegeera weegobye. Kaakati nga tesobola agenda ku landing site wabeerayo abaserikale wabeerayo biki nga balina kufuna bifo ebikusike. Kaakati mpulira Pastor Kayanja yali azimba ku mazzi. Yonge wa Bobi Wine ndoza dozens ku nnyanja. I don't know which was Kaakati nyumba inga tenabuwa nga bazimba nzimbe site nga bola babye bizimbe. Kaakati wabeerawo omukuumi akuuma. Kati bano baakola deal namugamba katuumulizeeko wano ebintu byaffe naye tugenda kubijjawo amangu ddala nga tebana bakola ki? Kujja. Bamuwaayo akasente nga bw'omanyi ebya Uganda n'olinakkiriza naye nagamba lakini fanye na haraka mugyewo ebintu byammwe ate batandika okukola ki okufuna obwato obutontono ne basomba naye era nga bw'omanyi kwaliko emirere bainfoma bali tebona kya nga bali bagobye anti-smuggling unit nga bakwata bintu bye basangawo nga babitwala muki mu stores za revenue noza bakwatiramu n'abantu kubanga bakukwata ise crime bakwatiramu n'abantu ne bagenda ne babagalira. Kaakati gwe ne bodduka era oba olina okudda at least ogye abantu bano. Kaakati bana akakodyo ke baakola baaleka polisi ya revenue eri nti bwe bakukwata n'ebintu baba bakukuteko ne items 10 bakubuuza invoice empapula ku bitambulidde gyewajugula. Bwe kubaako 10 bagamba wabiyingiza mu ki mu economy. So olina okubisasulira omusolo byonna. Si bino byokka bye bakutteko kati kye baakola abaami bano yadde nga baali bagyewo omwengo omungi ogusinga invoice yabaloopa ne bagusasulira gwonna ne baafuna abalooya abana abayaaya abajagujagu nga nti gwe sasula wagyewo nti omwengo ogusinga nali nguggyewo nti fine katusasule. Basasula babagenda na mbanka ne bayobola sente nyingi kuliko faini kuliko biki baamala ngagamba nti mumpe omwenge gwange nti nasasudde omusolo kuli tebaateekako nti tebaagula bako bagamba bagendera ku invoice konti teyaliko ku invoice kyaluma aba revenue kubanga balina okusasula sente zonna ez'omwenge gwe batakola gwe batakwata nze omuvubuka yandage yagula TX nalazo wangu ya kesi. Njeru. Kaakati ebintu by'omwenge gwa Kayanja nze kyemmanyi nagiretanga ekizampo nga bwe nkugambye nti nze okugyako mukama kyandaze ate Katonda oyo tatera kuweebula nnyo bintu by'abantu kankubuulire ebyabaweereza kugamba ebyobuwemu ennyo ebyaki ebyaki ky'ova olaba nti akulumiriza njiri kati bino ebirala bino tubiraba fizikale bano abatoza ssente abakola batya kaakati ng'oli okugamba nti yafa kimanyibwe nti mu mwoyo spiritually is dead ali ku bibye yadde nga mulamu wano azimba ebizimba ebyamaanyi biki biki naye nga spiritually yafa kale waliwo yagamba nti ayinza okubanga yeenenya naye nze baŋŋamba kuwandiika bye nalaba so nze nakola ogwange nawandiika kubanga bwe siwandiika bajja kuŋŋamba wamanyi otya nti yeenenya oba oliawo bwe wali wandiise weyaliate jjukira nti Katonda ekintu kyatumye akiwerekeza n'amaanyi nze namukwano gwange eyo mu kikubo atera okwogera basaagasaaga n'abasiraamu n'abakatoliki biki biki basaagasaaga naye tebamufaako naye nze njogera ekigambo eki kifumita olaba ng'omuntu ayagala kugwa mu bulago lwaki kubanga ekigambo kino kiyina power delivering power kati emizimu giri giba gikulaba gireeta gondi backfire so bino byetumenya si nze simanyi Kayanja ayinza okuba nga alina ensobi ezo zebamwogerako nze simanyi ebyo mukama tabindaganga kati kino nakireetanga example nga ŋŋamba nti nze nina bye mmanyi
bye baamusibako nga baasibako musibe nga tayalina kye yali amanya kubanga nze mbimanyi era mmanyi nti teyamanya naye ne bakakasa abantu oyo akakasa tamanyi tatamanyi kituufu kituufu takimanyi naye ate ekyo kiragasi kiraga nti ebintu ebimu bye bakonjera abasumba oba n'abantu abalala byandibanga bifu byandibanga bifu naye omulimu gwaffe ki nga tetunabagenda mu maaso ng'omulokole What is your work? Kunoonyereza nsobi eziri mu bantu oba olina omulimu gwe bakugamba gwakuwonyesa njiri. Kati abantu bava balekerera ebintu bye balina okukola. Oli ajja kugamba nti naawe ky'okola naye ate nze kino kye bantumye kubanga si kya buli omu. Eky'okukonvictinga abantu bano beenenye ekyange kya njawulo. Noyo ajja kujagambe kama yandaga mu kiroto nti nina okwogera we nti newe nti a defending kubanga basinga bakola ku defending nti mukama yakutuma nti defending omusumba ekyo nkidautinga mukama yandaga nti babawaayiriza nga mukama yandaga nti babawaayiriza sirowooza saagala kuwakana ne sirowooza kubanga si nkola ya Katonda nti atuma omuntu agenda adifendinge omuntu omulala mu maaso g'abaana b'abantu katonda yenyini alina okudifendinga katonda yenyini yakola ki yakudifendinga n'agamba nja kulwanira entalo zo so sigamba nti nja kutuma abantu balwane entalo zo god does it delegate ate nga agamba ebyokulwanyisa byaffe tebiri kaano si bya mubiri so amaanyi ga katonda aga protecting omusumba tegali ate mu mwana wa muntu katonda tayinza kutuma nti genda odifending omusumba oyo ye yenyini amanyi engeri gyamudifendingamu so abo bonna bonna abadifendinga bye bakola bakola byabwe olina agala ku musumba wange nfiirawo abantu oyo aba tamanyi tamanyi kyakola oba agenda mugenda njagenda naye anti kakati olaba sitatimenti zange zoolya nooseka n'eddiini zatandika bwe zityo cults kugamba omuntu mwana w'omuntu inewe ali cultic cult yeyo enzikiriza eyetooloddwa omuntu omu self-centered nga nabbi Dawudi example tugenda mu western w'obusobozi so batunuulidde oyo abantu bona kwegamba basinza omuntu oyo that is the real antichrist era nkubiriza abasumba bonna abali ab'amaanyi bewale nnyo okufuuka abantu christ antichrist yaliwa kyekye kiyimirira wakati w'omukkiriza ne katonda we kimuziyiza okutegeera nekyefuula katonda kubanga kakati abantu bwe bava mu kunoonya katonda ne batandika okunoonya abantu ne bafuula omuntu omutukuvu sina mutuukirivu wabula omutukuvu oyo ye tayonoona kubanga omutukuvu yoyo ali divine almost katonda is different separate okubula ne tekitegeeza nti bawalampe wabula can we keep on the track tusobola okusigalira ku mugendo ogwaki mugende mu mawanga gonna mubafuule abayigirizwa nga mubasomesa ebintu bino bye mbayigiriza soma ekigambo kya Katonda okibuulira omulala bwe mulimu oguvunaanyizibwa ki ogwatuweebwa okugyako ate ffe abamu be yayawulamu n'akugamba nti gwe nze nkugyewo gwe kola kino bano bonna sibakkiriza naye gwe nkuwadde olukusa n'obuyinza okukola kino kubanga si buli omwa kino kyakola kanaasobola okwawula okulwanyisa bannabbi b'obulimba katonda kisoboka okwawula omuntu nti kati gwe nkwawudde okubanga olwanyisa bannabbi b'obulimba weebayo okulwana kitegeeza ki kubalwanyisa okuwakanyako yes soma Jeremiya yalwana nnyo era bannabbi be baali baagala okumutta naye ng'agamba mulimba abantu waliwo n'olunyiriri mu Yeremiya omu abasiraamu webakootinga ng'agamba nti abawandiisi baanyoola ekigambo kya Katonda mu Bayibuli omu lwakuba olunyiriri si lulina yes
Kati ojukira story ya Akabu. Akabu ne Mikaya. Akabu yali tayagalira ddala banabbi okubira ddala ku Eliya. Kakati nga Yekosafati kabaka we Yuda nga maunga agamaze okweyawula gali 10 na gano Yudaya yeah. Ne Isirayiri yes. Baagala okutabala Siriya ayita Yekosafati ajja akole ki amwegatteko naye nga Mukama agamba Akabu yali yamunyiiza dda nga yagala afe omwoyo neguga Bayibuli egamba omwoyo negugenda mu maaso ga Katonda nga nti nze nja kugenda nfuuke nabbi w'obulimba eri bannabbi. Nabbi omukulu bali bamuyita Zeddekiya. Bakabaka bwe bamuyita tunawangula olutalo yagamba mujja kuwangula nebwo omwoyo guli gwasabye olukusa bwogere byaki ebyobulimba teyali nabbi wa bulimba naye obunabbi obwo bwali bwaki kitegeeza nabbi omutuufu waliwo antuka nawaako obunabbi bw'obulimba. Yes. Why? Why? Ke example yiyo omwoyo gwagenda ne gusaba ewa Mukama Katonda. Omwoyo gwali gusaidia Katonda oba yali sitani. Bayibuli bw'ewandiika. Bayibuli bw'ewandiika, you can google it. Bayibuli. Kakati ne gugende ne gwogera ku Zeddekiya. Zeddekiya n'alangirira n'agamba mugenda kuwangula. Naye kakati ye Yekosafati yalinamu n'agamba. Bali nabbi mulala wano. Teriyo nabbi mulala. Akabu n'agamba wali yali yetabera kusaidi yange mulyala gula anta abantu baagala biri kusaidi yaki tebaagala mazima tebaita Mikaya. Mikaya bwe yajja yasoka kudala mugende mujja kuwangula naye buli omu n'alaba nga akudala ayo musajja bisa atabera kusaidi yaki nagamba kale mbabulira amazima ndabye ejje lya Isirayiri nga libondabonda nga teririna komanda waalyo bwe baagenda Akabu teyakola ki teyadda. So story nyumirawo emjisoma kata ate nabbi omuto mpologoma gwe yadda gwe batuma ewa Yekobowamu akole ki nteeta tolyayo tokola ki ate nabbi omulala najja akabajangu tulina ndi nabbi mwabe siriyako wantu wonna namugamba fena tuli bannabbi bisiki kati nakuchokulia kati gworoza Yesu nakole ensobi kubanga yava kuki instructions yava ku instructions noli oroza yaina mali si oba yalumirwa mu yalumirwa nabbi munne ogya yaya galabere mu yuko mu office nze wendo yagenderera okumuta oba yali akimanyi nze ndowooza yange yakola akimanyi ate kankubuulire simanyi lwaki naye nga bannabbi bangi tebaagala bannabbi balala tebaagala ku consecrating ki bannabbi balala ababeerewo yekka nga yatwala story Eliya n'Erisa togimanyi story Eliya n'Erisa ate nga yamugoberera n'atunda ebibi byonna n'akola ki naye okumuwa omunagiro guno ate nga ye yali asazeewo ng'asabye n'okusaba nti ngenda naawe so era bwekityo bwe kiri ekyo twekweka bwekwensi waliwo bano abaamaanyi abamanyiddwa Bazeddekiya era bagamba Zeddekiya yakuba Mikaya n'amugamba nti Katonda yandisa atya ate n'ayogerera n'akugamba awo kanitegedde pointi yo sinabagwati ogitegedde bano abalowooza nti abantu bebategeera tebaagala wabeereya avaaya emisomo ate nga Katonda ye asobola okukozesa omuntu yenna oba ekintu kyo asaana okujaali omulala ku street yes najja n'akola ki akunaawo obunnabbi wa ate obutuufu so kakati kya Katonda kyo gw'okusalawo obuuziza n'ogamba nti waliwo nabbi omutuufu ayogera ebyobulimba with God nothing is impossible kubanga bakugambye sitaani yagenda ewa Mukama Mukama na bamalayika ba Katonda batuula bakungana
Nesitani nakolaki abana ba Mukama Yobo ne bakungana yagenera mu ovawa gwe mukulu sitani ovawa neri olabyeko eyo muweereza wange alagewa mteka ko komera soboka teyasaba Ne bamuwa permission. Kakati. Waliwo ebitutukako nga Katonda akkiriza. Omulabe nakutulukuja. Naye ng'akirimu. Kati nkugambye ekintu kimu. Omuntu asabye ekintu ekirala kyonna. Naye osaba obunabbi. Minisitule y'obunabbi ng'ononywera. Ate otambula n'amagulu. Ate tosaba. Obunabbi tebabusaba. Bakuwa buwi. Bakuwa. Naye bwe bakuwa. Ensi gyerabire. Nze gw'olaba wano. Nakunyumizaako sitoole ya engeri gye nasomamu. Sasa sula fizi. Nalina nga nze buli kye nkwatako nga kitoola. Ne bwengezaako kukola ntya nga kitoola. Ne ngenda ngenze okulimba omusomesa n'angamba yitawo. N'osoma boarding school emyaka 4 kumpi 5 nga tosasula fizi. Ng'essomero erikuwa fizi. Ebyo byonna byonna bye nkugamba eby'ebirooto, mulimu kufuna. Eye mombasa eyo nze saso. Training yali ya myaka 2 nze bangoba nali waka. Nagenda kukola bibuuzo. Era training officer yajja naye kalakasa wali nagamba omwana oyo tagenda tasomye agenda kugwa. Nze yayita. Abaali basomye ne bakola ki? Ne bagwa. Kutusa babatwala ne basoma. Emyaka egi nze ngeri rodendiki. Kati Mukama yampisanga naye bwe yampita bwati. Nga ne sente ze bampadde nga zigwa. Bompita n'ogamba nti tusinkane kwa Anisa. Omala okunkwasa wano miliyoni zo 5. Nino kutoka kupaka nga sizirira. Ozenya n'ekintu kye bayita obwo. Obunabbi obutuufu. Era bwe ndaba abana bambadde ebyeru. By the way, one of the bye twagala okwogerako kye nazze nga njagala twogereko. Otegeera otya? Nabbi w'obulimba obubonero mwebulimu n'omukatabo ndoza kye twatugendako ndoza bane katuumulemu katono yo topiki ndoza gy'oyagala otegeera otya nabbi w'obulimba oba obunabbi okuva obw'obulimba kubanga obunabbi w'obulimba kizibu okuva mu muntu omutuufu kiba kizibu nnyo anaze nga it's permitted by God naye olanga omuntu everyday bunabbi wa bulimba kitegeeza naye munda alimu ensiga eyaki yobulimba tugenda kuba nga twetololamu katono tugambye linki yonja gibagamba pakapaka ogaojagala it's all about dreams and visions tumanyi tuwangula tutya ebirooto ebibi tuovercominga tutya okubanga twerabira byetuloose kitegeeza ki ekyo kyoloose kyoyinza okuba nga totegedde ali ebintu ebirala bingi osobola okuba nga osabaawo linki tujja kuba nga tetugikuwa tugenda kwetololamu katono kitundu kya mukaaga kye tugenda okuba nga ate atukomawo nakyo.